Thank you.
Yesu omuguna na okufanga sifugasiwa ko engule yekitiwa netendo owekisaabu kya Katonda alyoke aleke okufa kuwa okufa kuwa buli muntu kubanga kyamusanira oyo ebintu byonna bwe biri ku bwe era yabikozesa byonna yaleeta abaana bange mu kitiibwa okutuukiriza omukulu obulokozi bwabwe obw'ebibonobono Oh,
Oh.
Lord God, be past the times of the Lord.
Amasajja n'abakazi bonna.
Thank you.
Lord,
Gracias.